Obulabirizi bwa North Buganda mu kanisa ya Adventi nga buzingira mu district 3 okuli Nakaseke, Nakasongola ne Luwero obutongoze enkola eyo kukyalanga ku bitebe bya district ezo okulaba ng'ebibasomooza biggwawo. Enteekateeka eno etongozeddwa omulabirizi wa North Buganda Field nga ye Pastor David Ssimwogerere ku kitebe kya district ye Luwero ey'Abadiventi wasisinkanidde abaweereza bonna. Pastor Ssimwogerere akalaatidde abaweereza okwesiganga Katonda mu bye bakola byonna lwe banajja okutuusa obuweereza obutuufu eri be baweereza. Buli lw'okkiriza omuntu okujja n'afuna omulimu ng'atadde ejjinja ku bbaluwa ze, kyangu nnyo okufuna omuntu atalina bisaanyizo ajja lwakuba yateeka ejjinja erizitowa. Ekyokubiri, olubajja nga talina bisaanyizo n'emirimu gy'agenda okukola okwekuwaayo kwe mulimu bunafu mbeeramu bulanga gyavu afutaroni na sente zange. Ono ategeezezza nti ekizibu ky'eggwanga lino sinjawukana mu bibiina by'obufuzi wabula be bantu abavudde ku Katonda ne balowooza nti buli omu asobola okwekolera ku bibye nga kye kiviiriddeko buli kimu okudobonkana. Kuba twagala Luwero nga district, political district, ebiri ku ntiko ya district zonna mu Uganda. Kubeera n'obusobozi, mukama atuwadde resources, mukama atuwadde abantu, tulina abaana abafe abayivu, tulina abantu abasobola okukola emirimu ne bagikola mu ngeri esingako obulungi. Olw'okutumbula omulabirizi Ssimwogerere akolokosa abakulira akakiiko akagaba emirimu olw'okusosowaza ensimbi kyagamba nti kitatanya entambuza y'emirimu. Ssentebe wa disitulikiti y'e Luwero Erasto Kibirango ye mu kwogera kw'ategeeza nti amazima waliwo ebikolwa by'obuli bw'enguzi era batandise okusalira ekizibu kino amagezi. Abantu bamanyi agala n'okusaba omulimu n'agamba nze siinayo gwe mmanyi, siina ssente. Bategeeza bayinza okuba nga abakozi mwebali okuviira ddala kubali bakomisona muyinza okubaamu, mulimu abakozi abaweereza ba support staff. Akulira abakozi e Luwero asaba Innocent agamba nti ekitandikiddwa ekkanisa ya Advent kikulu nnyo era kyakuyamba nnyo okulinnya ku nfeete bibasoomooza. Of course challenges are there, but when we sit together we can address them, and that's why we also need spiritual guidance to ensure that we firmly embrace challenges and solve them as they come. Oluvannyuma lw'okutongoza enteekateeka eno e Luwero, omulabirizi David Ssimwogerere waakwolekera disitulikiti y'e Nakasongola ate oluvannyuma agende e Nakaseke. Kati yo ministry ye